Hello? Hello? Bannayuganda bannange mwenna abali ku Facebook essaawa eno mbasaba mwenna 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 abandaba essaawa eno munsabire munsabire nnyo buli omu waali ansabire munsabire munsabire nnyo buli omu ansabire ndi mu buzibu bw'amaanyi ngenze ne mukwano gwange ne tugenda mu kifo bakiyita mumpulira bannange ne mu kifo bakiyita oba tefoteni mukwano gwange kiwunya kiwunya deno anvuze n'antwala mu kifo bakiyita tefoteni tofaayo bwe batondaba essaawa eno we njogerera ndi mu garaji ya ssomero gye neekwese nekwese mu garaji y'essomero ngenze ne mukwano gwange nasitoopinga emabbali g'ekkubo bwasitoopinze nga waliwo abantu bali mabbali g'emmotoka beekalakaasa bakutte amajambiya n'emiggo kuliko n'abaana bato ndi South Africa abaana bato nga bayimba ebintu sibitegeera ngenze okulaba bansongamu abaana bwe bansonzeemu ne mbuuza mukwano gwange owaayo ki ekiri awo naŋŋamba abo bali mu byabwe n'amala naŋŋamba ngeza okulaba abantu bawera balinga abantu kikumi ne bajja wadde omukwano gwe gw'abadde ayise abadde azze muganda we ne bakuba emmotoka ne nzigulawo emmotoka ne nziruka ne nnyingira emmotoka nga njagala kuyingira mmotoka ndala abantu beekalakaasizza nga bajja muganda wa kyali wange n'asimbula emmotoka n'adduka n'andeka wakati mu bantu abantu bankubye bankubye emiggo bampisizzaako amajambiya n'enziruka neetaase siba kubanga sirinaamu ku maanyi singa nafudde dda baganda bange mwenna abampuliriza bankubye emiggo bansaza ebyambe bankubye nengwa wansi ne banfotola ne bankuba nenziruka badde nziruka nga nsala ekkubo emmotoka nentomera emmotoka bwe ntomedde nengwa ku boneti yaayo nga bakyajja bwe base ku boneti nenziruka nenkwata emmotoka eyo nengikwata omukondo giggula ng'emmotoka nzigala eri locked nengiggula bwe ngisisa oggiggula w'emmotoka n'atya n'asimbula busimbuzi emmotoka nensigaza omukonda gwayo mu ngalo nenziruka nga abantu bakutte amajambiya bannange munsabire wendi simanyi na bwe ngenda vaawo ne bendi nabo sibeesiga ne bajja nga bangoba ne bansika enviiri ne bankuba kye bayita xenophobia ebintu mubiwulira naye bya ddala ne wendi simanyi oba ngenda vaawo nga ndi mulamu kubanga neekwese kye muba mulaba nga temundaba nenziruka bwe nziruse nensanga omu oh my god nenengera bannaye essimu yange egenda kuggwako omuliro mugiraba nendaba poliisi nensibula wa poliisi nga muyita ajja nyambe poliisi ne muyita ajja nyambe wa poliisi ne bandaba nga balina n'amataala ne bandeka abantu ne bankuba banzite poliisi neweta nedduka poliisi bwedduse nenziruka gye nzirusa ate nensangayo ekikwekweto ky'abantu abalala nga bakuba omu Nigeria nga ye yagudde dda ng'agenda nakufa bamutemyeteme bamutta ekinnyambye nendaba essomero nempeta mu ssomero nenyingira essomero aba security ne badaba nga abantu ne kati bakyekalakasa wabweru nenyingira
nenekwe kandi nenekwe semusomero kati wendi bagambye bayita polisi nabo sibesiga nabo tebanfaako banange baganda bange munsabire simu yange genda kugwako omuliro munsabire munsabire ve wano munsabire munsabire nkomewe kanga ndi mulamu abaana bange mama wange bakyali bange n'ebyenkoleredde obulamu bwange byonna banange munsabire bakyali bange mwana munsabire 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 ba South Africa ebintu byemulaba byaddala banange ndi simanja bayitayo batya T14 bayitayo T14 oba T14 mubaddugavu baddugavu banange benyini aba South Africa bebankubye bwemba bwemva wano mukama n'abansaasidde nga bwaze nga nsaasira bwe sivaawo banange bwana bunsabire bwe sivaawo bwe sivaawo aba South Africa beyise bulungi abaana bange ebintu byange byekoleredde byonna mwana bwe sivaawo simanyi oba banange kiwuunya deno abamumanyi mulese mmotoka ye bajasa mulese mu mmotoka simanyi oba ye mulamu simanyi oba kimeekinze simanyi banange munsabire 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 South Africa yetaaga obuyambi kampani zonna ezikolagana nayo mwana munsabire munsabire bonna abamanyi T14 gyendi abasobola okubira poliisi ndi ku ssomero sirimanyi nalinnya desimu egenda kugwako omuliro ndi ku ssomero high school eri T14 oba T14 oba T14 wonna bannanga balina abantu abali okumpi munyambe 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 bwemba sifuddeewo munyambe munsabire bambi munyambe sibyakusaaga ndaba bali live muli bangi musaaga sibyakusaaga abasobola okunyamba munyambe neetaaga essaala zammwe zonna neetaaga Katonda ambere kumpi munyambe enaayina contact nyamba ndi mbulumi bungi bankubya amatafaali banfumbise bansaze saze munyambe mukubire abali mu T14 bakubire ku poliisi essimu yange egenda kuggwako kamberekereze munyambe bantu bonna bennoonya ndi ku layini ye Uganda siina gwe mmanyi gwe genda kukubira bannange munyambe mbegayiridde baganda bange mukama abakuume munsabire.